Saba sajia kabaka onadi mwena mtebe woku bilibuchanga tuzuwa kuna mulo ondo mwagwa kumrenda chenda mwesatu. Omulembe gwe yagutuma mtebe elanga guno. Yaguku wa Abavubuka nga munteka teka zoku za Buganda kuntiko zona mu Buganda. Abavubuka bali kumwanjo nyo mu Buganda. Omulundi guno chaitirike. Buli mwaka biba bilala. Tumera tugenze mu maso evi kateli wete. Otutumbo denyonyo uva mu mwako kuwete. Katonda kume mwenyango. Yekwe atukunganya, yekwe atubumbira, yekwe majisetuge. Otumbo debi soma konebi obula mutata. Omulembe kukwanja ulo. Myaka jantu jitunuri yanga juju debi bala na omukisa. Kusoke la dala saba sajia kabaka mkoi ya Abavubuka. Yatuwa omukisa ogwenja ulo natu soso waza. Na kwa ato mulembe gumbu kolo kolo. Na guwa Abavubuka. Mkulembeze yona na chusa na astuwe guangalie. Ateke do kusesira na amanyi kwa Abavubuka ave. Na ukubasutura na abalaganti. Aba kilirizamu. Na bwone bamukilirizamu. Na wechito na njini seno saba sajia kabaka atuwa galukso kukwebaza uwecho. Wetuogera myaka jina makumi ya satu nga kabaka alamula, ebibina bya Abavubuka bingi bizze bitondebwa mu Buganda n'ekigendererwa eky'okubakulaakulanya okubakumaakuma wamu n'okubalungamya mu buli nsonga zonna ezikwata ku bulamu bwabwe wamu n'Obuganda bwonna. Kitavu kye boogeddeko ennyo wano eky'essuubiryo za Mbogo Sako, Mutesa University, Buganda Royal Institute, Majestic Brands, Kabaka Foundation, n'ebitongole ebirala. Ababikolamu ebitundu kyenda ku kikumi Abavubuka. Mukama wange, Abavubuka abakola mu bitongole ebyo tubalungamya era tubatendeka era twagala bayiga obukulembeze. Emu ku bibiina bino kwe kuli eky'Abaganda Nkobazambogo, akali bankendo Kabaka Mwennyango, Baganda Nkerettanya akeezimbira n'ebibiina ebirala bingi mu Buganda. Ekimu ku kibiina ekisinga obugundiivu mu Buganda kyotabuusa maaso ky'ekibiina ky'Abaganda Nkobazambogo nga kino kitandikira wansi mu masomero era nga kireese abakulembeze bangi mu bifo eby'enjawulo mu Buganda wamu ne mu gavumenti eya wakati. Na muselenge sasira kumweta kena badaha. Mugene nyakoi. Banira bw'ogattako ekibiina ky'Abaganda Nkerettanyi olwo ne gunyuma anti bano be bayoyota embiri za Kabaka zonna ng'omulimu guno bakolera ku bwannakyewa olw'okwagala ennyo Kabaka wamu n'Obuganda. Obukozesa ne kamera manyi kanjawulo ne tweyongerayo. Otukumye fenna tuli mu mirembe, otukase bulungi era kati fenna tukolera wamu. Ku masengere ko n'amasiro tata webale, watukunga bulungi ekyo ne kigwa. Kubanga bino bye tukola naye bw'atuulamu naye awulira essanyu. Nga Baganda Nkerettanyi y'ekikoze. Ebina by'Abavubuka bino byonna mu Buganda byonna birina olukiiko olubigatta wamu ekimanyiddwa ennyo ng'ekya Buganda Youth Council era nga kino kize kikyusa obukulembeze bwakyo era ng'omuyima waakyo emulangira David Kintu Wasajja. Obuggyeeyo bulungi nnyo n'olaga ekifaananyi ekitufu. Otaddewo emisinde olwanyisa obulwadde, amasomero zimbye n'owerera. Mumbozi ya Feni Minister Abavubuka emizannyo wamu n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agamba nti Obwakabaka buzze bunywezaamu n'okulungamya ebibiina bino eby'Abavubuka mu Buganda okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabyo mu Buganda wamu ne mu ggwanga. Omulembe gwe n'agukwata kukolokolo n'aguwa Abavubuka. Kino kyalimu okwolesebwa kw'amaanyiko nga bwe nze ntegeeza Abaganda. Tekiri Abavubuka kutambula nga tukikinaza ebitoji tiguno mulembe gwaffe Kabaka yagutuula.
nechitegeza nti ngamazoku kukuwa buvunanyizibwa kiboli na mvubuka ku yenajoro mukulaba nti okozesa omulembe guno okukyusa okusookera ddala obulamu bwogwe okubusitula mu kutegeera mu kumanya mu buntu bulamu mu bugunjufu mu buyivu mu kukola obutaweera ng'okola by'oteekeddwa okukola nga bw'oteekeddwa okubikola kiba kitegeezo otandisa okuba n'enkizo omulembe guno mutima. Mu myaka gina 30 nga Kabaka alamula Obuganda, Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu kitongole kyabwe eky'abavubuka bwabangawo ennambika y'abavubuka, emanyiddwa ng'eya youth policing eno, yetambulirako ensonga zonna ez'abavubuka mu Buganda. A ministry eno okuva nagikwasibwa, tuzze twongera okuzimba n'okunyweza ebibiina by'abavubuka bano. Twafuna okusomozebwa nti ebibiina by'abavubuka bano twabisanga mu ntalo zaali mpanvu. Nitizai na makuru nga tezina kizibatwala. Twasalawo okulaba nti tutandika okusima omusingi omuggya. Wabula Uganda y'emu ku mawanga gasingamu abavubuka bangi anti kumpi abantu 75% wano mu ggwanga bavubuka era ng'Obwakabaka nga businziira ku bibalo bino bwagala okulaba nga omuvubuka aba wa mugaso nnyo mu kuzimba eggwanga era ng'Obwakabaka bwagala okumufuula ennyo eky'omuwendo okuviira ddala wansolo bulyoke bumusitule. Nga bwe mumanyi tulina ebintu bingi ebisoomooza abavubuka ne Buganda okutwalira awamu. Tulina ebizibu eby'ebbula ly'emirimu okusengula abantu mu bitundu byabwe n'ebintu ebirala bingi. Naye nga tulina okuba abavumu okulemera ku nsonga ezitunyigiriza awatali kutunda ggwanga lyaffe olw'ebyenfuna nga bwe tutera okukiraba mu bantu baffe abamu. Olunaku lw'enkya lindira ekitundu kyaffe ekirala ekikwata ku mboozi zaffe ez'amatikkira g'omutanda ag'emyaka 30 ng'alamula Obuganda, nange Karo Nakibuule wano mawulire gaffe amasukkulumu.